And that's it. Let's start. So guys, we are here. We are going to pay 100 pounds. Kibi nnyo ekikoleddwa olwaleero ku ba sipiika abaakwatiddwa olunaku olw'eggulo kibi nnyo ate tekinyuma. Bano bakubiddwa bubi kata battibwe. Omulamuzi bw'abasindise ku meere e Luzira okuyingizibwa kabangali ebatwale ne bagezaako okwebuuza lwaki poliisi ate y'etutwala nga tulinga ng'ate kati tuli mu mikono gya prison. Lwaki prison si y'etutwala mu kkomera ne mutuwa poliisi? Abapoliisi bakubye bano, abapoliisi bakubye bano ne babaggya mu kkubiro ne babazza mu ne babazza ku ttaka. Kibi nnyo ekibaddewo kubanga bibadde tebinyuma kulaba, bitiisa. Otuuse n'okutuga omuntu okwagala okumutta okumuggyamu obulamu ne bamuchokinga ng'owulira ddala omuntu afudde omukka guggwaawo naye nga bo bongera kunyumirwa bakuba. Era n'omusirikale omu atuuse n'okwambukamu empale n'egwa eri wansi naye nga tafaayo amakugunyu gonna n'agassa ebweru nga tebimukwatako ng'ekisinga obukulu okulaba ng'alumya abasibe bano abatalina musango. Tunajjukira nti ba sipiika bano okuva e Kampala, Makindye, Nakawa, Wakiso baavuddeyo ne beekalakaasa nga balaga obutali bumativu bwabwe olwa Bannayuganda abakwatibwa, Bannayuganda abasibwa, abawambibwa, ababuzibwawo nga tebalina musango nga beebuuza lwaki Munnayuganda yandibadde awambibwa, lwaki Munnayuganda yandibadde abuzibwawo, lwaki Munnayuganda atalina musango mu nsi ye yandibadde atulugunyizibwa nga bagamba nti free all political prisoners Uganda. Ekyo nno kye kyabakwasizza era kiri mu batulugunyisa era kye kibasibizisizza okubatwala ku meere lwa kugamba basibe bateebwe. Nabo bagattiddwa ku basibe abalala era nga tulina okubabanja nti free all political prisoners, free our speakers, free our fighters, free Uganda. Kibi nnyo ekiri e Uganda, kibi nnyo ekigenda mu maaso mu nsi yattu, kibi nnyo ekiri mu nsi ya boobwe naye nga byebyo nga bw'obiraba Uganda awo weetuuse, Uganda awo weeri. Tulina kulwana nnyo, tulina kufuba nnyo okulaba nga ensi yaffe tugibbulula tugiggye mu mbeera bw'eti, tugiggye mu bintu nga bino, tugiggye mu kubonaabona kwe tulimu naffe tusobole okuddamu ate okweyagala n'okweyagaliza.